bino obadde obimanyi. Olwaleero tukuleetedde enkerebwe. Enkerebwe eno yeefaananyizaawo kaamuje era nkasolo katonotono, kyokka nga bulimu ebika eby'enjawulo. Era nga waliwo ezo eziwangaalira miti, ezibeera wansi mu ttaka, awamu n'ezo eziringa ezibuuka ko n'endala. Enkerebwe edduka emisinde mita za 2 buli ssaawa, era ng'eno obuwanvu bwayo bubeeramu inchi 7.1. Enkerebwe okugitegeera obulungi, osinga kugirabya ku mannyo gaayo ag'omu maaso agakula kumpi buli lukya. Zino we ziba zidduka, mwana wattu zeewuunyisa nnyo. Zidduka mu ngeri y'okubuzaabuza kyosa okuyita zigizaga okusobola okulaba nga zidduka eri omulabe. Wabula ngezi nnyo era nga zirengerera wala singa omuntu yenna ayagala okukikolako obulabe bwonna. Obadde okimanyi nti mu budde bw'enkuba ng'embeera ya bunnyogovu nnyo, enkerebwe zino zitera okuteekako omubiri ogw'enjawulo okusobola okulaba nga zisigala zirina ku bbugumu. Amannyo gaazo ag'omu maaso gatera kubeeraana, era nga mwana wattu kw'osinga okuzirabira olw'ensonga nti gakula buli kadde, era nga gakula okutuuka ku sentimitaazi 15 oba inchi 6 buli mwaka. Ezo ezibuuka tezibuukira ddala nga binyonyi, wabula zirina engeri gye zifunyamu omubiri gwazo okusobola okwekwata ku muti okudda ku mulala. Enkerebwe zikozesa nnyo emikira okusobola okuwogereganya ne zinnaazo, kyokka nga ebiseera ebisinga ziraba bulungi nnyo. Zino zikyusa bulungi obukukola bwazo okusobola okuwalampa emiti. Enkerebwe zino zisangibwa mu nsi yonna okuggyako mu bitundu bya Australia, era nga zikozesa nnyo oluwa okusobola okuyita zinnaazo bwe ziba nga zisinkanye omulabe. Obadde okimanyi nti enkerebwe eno ewangaliddde okutuuka ku myaka 15 paka ku myaka 18, ate nga z'endala ziwangala okuva ku myaka 6 okutuuka ku myaka 10. Webanga enaazaala, olubuto lwayo lugitwalira ennaku 3-3 okutuuka ku nnaku 3-4, waliwo ekika ekirala nga lukitwala ennaku 2-8 okutuuka ku nnaku 3-5.